Embalirira ya Buganda y'omwaka 2015 2016 esomeddwa omuwanika wa Buganda oweekitiibwa Eva Nagawa ng'eno ya buwumbi 8. Embalirira eno bagisomedde mu lukiiko lwa Buganda olutudde ku Bulange Mmengo olwetabyamu ne Katikkiro Charles Peter Mayiga ng'abakiise batuuse kugikubaganyako birowoozo. Embalirira eno essira eyitadde kutumbula ebyobulamu mu Buganda, ebyenjigiriza, okwekulaakulanya okwawamu naddala okwongera ensimbi mu nsako ya Buganda n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Katikkiro Mayiga ategeezezza nti buli mbalirira lw'eyisibwa nga ya ssente entono ereetera abantu abagiyisizza okubeera ku bunkenke ku ngeri y'okugabanyamu ensimbi ezo. Bw'atyo n'asaba embalirira y'omwaka gwa 2016-2017 bayise ya ssente ezimala okukola ebinaagibeeramu. Embalirira yaffe ekyali nfunda nnyo. Awo nno basaba ne bannyabo mbasaba. Amaaso gaffe, amaaso g'ababaka b'olukiiko luno bagasse ku mikutu mwe tuyinza okuyingiriza ku ssente ezeegasa. Awo nno wensabira omuwanika. Embalirira y'omwaka ogujja 2016-2017 eyina okukubisaamu eyaguno omwaka emirundi egitakka wansi w'ebiri. Mungeri ya mkatikira asabye bannabyabufuzi bulijjo okukwata empola ensonga ate bawangane n'ebitiibwa nga wanawadde ekyokulabirako ekya bannabyabufuzi abaganiddwa okutambula okugenda gye babadde balaga. Ennaku ntono ze twakayitamu zibaddemu engeri y'obunkenke. Gavumenti ne poliisi babadde beewera ate n'abavuganya nabo nga beewera. Asabye poliisi ssaako ne gavumenti okusamba bannabyabufuzi bonna ekitiibwa. Agambye nti eggwanga lino liteekeddwa okutambulira mu mirembe so si kulitabangula. Enjuyi zonna zisaana zijjukire nti bannayuganda baagala mirembe okusinga ebirala byonna. Awadde bannayuganda amagezi bakomye okubuuza ensimbi ze bawaayo gye ziraga wabula babuuze bye zikoze. Temubuuza lwaki tukungaanya ssente wabula mubuuze nti ssente zikola ki. Nze abuuza ekyo simufaako naye abuuza lwaki tukungaanya kiri ng'oli bw'abuuza nti lwaki olya emmere. Okujjako oyinza okubuuza omuntu wa emmere gy'oli eddawa nga tugijja. Abagize mu lukiiko luno bawaddeyo endowooza zaabwe ku mbalirira esomeddwa n'oluvannyuma neyisibwa Sipiika Nelson Kawalya. Ronald Kakooza ne Fatuma Kivumbi be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.